Wewawo katweyongereyo ne Bishop Ssekamaanya. Omulimu ogusanga otya ng'oyingidde office? Nga bulijjo sinotize. Because we enjoy. You take it, but at the end, when you accept it, no matter what you want, or turn your funnel insights. No, I chocolate, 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 no, and you could take a room, sir, away to Chiracomocama, Monino Cushing. There's no decoration. No, because you die with him. Not all that easy. No matter what you are, drama, David, whatever, good, you read, you know. This is not decoration, this is blood. You must be ready to die for him. You rather die. Cushing, room of arm. Business. You are ready to come with a socks in the MU. CBT were to remind you. What time was I going to go into Asia or not going to be warm shy? Pine your bishop of Julius. Eruba go via your Diogende Lugazi. I don't think you can gain a rich and wait. And what do you do? I'll see what you bought in number 7. My butter again. Oh, that's okay. Now, crap. I want to know when I want to be Nanzi mukadina biyampi byokola. Nanzi mbalabira. Nonye mmere, wandike bulaya, itwala ojigabi, kasiro nagaba, ngandaba magala jiri nga nengabako. Nagabako bimeka. Ngini wansi nga nengi wakala kumenya, nengi vwa, nengi vwa, wakola batia. Nomuchari ya biso, nengi ya biva, kunga biremi. Nga cheche biremi. Atibuli umaya kala kugwa mugu, umaya kala kakatiju ya gaba kwa mucheri. Nga ati bagufumbi dabala. Go to Fanana. Negan acre in Polampola, and the moon is no Kuvuga, Nandia will now Kuravi. No way quick, I know get up, go down, no jirachi, what would they see when you? Nandia, my sister got to eat a cool, you don't want to bump a towel, Munaka and compound here. No more take a Mokastova, the two gain and send again to Musica Mangoman. How took a Riviago? 7 years in Yaw and now Kuravi. Who was you? Ngangenda ileyo mundimu kwa kwa banga ya soka kukenda mbabu ni wabuda mawiru waga ngezi kikasana eneji natuka yo kikaeruweru au kanisa ugenze ngugaba kuyambu nukula nukuma kuma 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 nakari kuma sirikari wate awamu nganino kutegira kari na wa sirikari haba government mutimu tuyambe mkendezi inagini yu minundi yu helikopter naba ame otu dao Academy of Internal Affairs. Neno Kutuka, you say you are some Kazi or Ame, I am Tutti. When I told you, Anton Bains or Quazing, I call Muna when no gain. No one. Whom you feel a compunge. Like a Naya Gamba, Gusakamania gained the Kubanga, Woody Wang, Ganyana Kumbos. For the Dova Kumpa, Obo Fakasta, who feel a compunge, and Yakino Kumbos. Chichu. Nawe n'oguma. Mfayoshi. Muntu w'abantu. Katafira kunaka. Kati eyo munange gye tubeera ebyo biwedde tugezitemu okukakana nga ndaba abakyala batuluka yinzi batulukunyizibwa nnyo. Nnyo. Kugezaako mpola mpola okutandika n'abakyala abamu awe rubaga kukola ekibira ky'abakyala abakatuliki. Ugeze okubalaba banyikira okukkiriza ate abakyala bamu bambi basinga okusoma naye basinga n'okulagulwa. Byalubale biri kuwo amanyo kwekolera bave mu kusabiza omwami sina vasilini sina sina za nekogeti kugamba nga tubayirize buli mulimu ne bayiga okwegatta ati n'okunyikiza okukkiriza kwabwe era kyayambako nina vayo manga tibina bakukwata lwaki mu bantu bonna walowooza abakyala ate si be bamaama mukudde wano mu kyalo ebiri ku kyalo nga sibiraba Okuba okubona abuna kwa bakyala be bakuba be bagoba be basula ebweru mpobiddwa bebino be bakugamba nti noli bishop w'abakyala sibiwuliranga tebabingabyogerereyo zirimuni tebabinganga mbabutereevu naye saakula bakyala bo ku luvannyuma natandika n'abaami era kyekimu abaami abakatuliki nga bwekyenjaga nabo
Sindi lwa mwami wagagawala lwa afuna emikwano. Sindi zanabere zidda wakali zigenda mwenge ne zigenda na wala wotegide. Nkube kube ku munnange. Baba nywerere mbufumu. Ee. Ari ne dini yawe ebatasoma. Ovyo tia ene nankulapi. Anti obudde bwatuuka. Obudde bwatuuka awo. Sibonye bakyali kye Lugazi nakulabye tewali walungi nnyo. Nga abatami bali akulusebenju banywa omwe era nga tesebakanga ne bakira mu ofiisi. Nolowooza abakulu bebakimanya kwegenda negate ku bishupu mu kwaya kwe yaliyo yekka. Ono kwegenda eyo. Ne tubeerayo babiri okumala akaseera. Ate ye ne bamutwala emitiyana kati nenkajjala. Nembeera yonzekka. Ati yadina ati wayita bbanga ddene nene ati mu 97 nga tebankulayo sigenze Lugazi muta ate abo bishoboka kuza kiwajjidde yali alikamwokya kiwajjidde ensambya nituba kuloku naye nga naye ebishoboka twaliyo ffenera ono tumanyiganye bulungi nnyo okujja kwewaffe nze ndi musanyufu nnyo kubanga sikidde tumanyidde sirowooza nga tujja kukubagana nnyempawa Lugazi oyingira mu kifo ekirimu amasabo saddaaka baana nkimanyi si Lugazi yekka Buganda yonna kati bweri mwana nze mmanyi okusinga ne Masaka ate Masaka agamutogalaba gali mu nnyumba ensi yonna mmanyi ebiri ekatinda wonna basomesa balya wonna wonna ensi nze ngitambudde kunga wonna basomesa byanji niwe ffe gye bali ne mpozi abe waffe oba kiki ndowooza ate banyuma yogere munnakale mawulire nenze ebimanyi wonna basembizi bangi wonna wonna namuno waliwo ensozi egyo basamirira duli kumpi n'ekikyusa buli masooka g'omwaka bava esingu bava ebule ne bwe ne bagenda basamirira eyo ku lusozi abakazi osanga ebifuna bibwire basi bamisa naye ebintu ebyo bikola ate bikola bambi bawuna nekyovanga ku ffe okezaako kuyigiriza nebalaga ekituufu abawulira bawulira ebya babindiridde ngola batiridde eddala njokeza ebiwera oli naatirira abadde obukubitya nange tebiŋŋanangako kwebaka nti wuno yabyokeza binaamuddira mbyukiza ninkyalika ku bugu banemutire bwiriiri nanega mugende bakulu bamu ab'eddiini ate kino ekirungi kyekyo Uganda naffe tetukirize mu bintu bino Christians si bwe kiri mugende mbabuuze bane bajja kubayamba kitaanya ate ebyebigaana okukulaakulana ebigaana okufuna ku ssente bandoga kanonye emikisa biki byongere kubatawula brother Natuli atambudde namuleeta emiwanga emirundi ebiri ndala n'omusajja mu luzungu wamuyitale aliyiririra ngawala obukodyo bwe bumu yali atuse basabisa 12 abo yayogeranga ne bababbirako ne babiwulira ababireka abamu yabanditire Lugazi awo n'ebitabo ba Kristo ne babiraba ne babazanyiramu obuzanyi bwa byonna temuli mu makulu kugulumiza kwo kwebalira ssente togikira nantongo yalagulira emyaka 18 mukatuli ng'abiwulira naga nti bwembireka n'alyaki kutuuka mukalu yamuyamba omulundi ogumu oba kiba kibi n'abisuula agamba bamutegekera emyaka 3 nga bagenda okumutendeka olubaale amugyeko bamugamba ayiri wano lukeera wano tugenda ku nnyanja olaba mu nyuma olaba mu kinterika nti olaba wali nga yali mugezi usually abalaguzi abakulu balina natural wisdom tekajiriza nti embirabye ojja kumulaba tewalaba abakulu nti nse siraba kantu bamutute ku kiswa nti lwe nibabuza kuba nti tukubuulire emyaka esatu gyomaze tubadde tukuyigiriza bukodyo wakulya teriyo lubaale tukubuulire kyamanye kwokyokera lwolifa tugenda kutta niye bivaamu ebyamagero kati ebiri mu ekereziya bya bwakatonda birwa ebyogamba ebyamagero nga birwa ennaku zino tuwulirayo mugende eno basaba abakola kino temu ekereziya Bafaaza ne Bukedde wobiwuliddewa
Ii walo nejiyo ayabiyari mauli nga abamu bagamba abo byebakola bichamu. Mujitumi byakola mujitumi. Wama muntu wabantu bishema nda kutatu nyonyole. Ebyo ewange sibi naba kuwulira yi musaze lye Lugazi. Bebere byawala sikuliza mpya bbiri. Mane mayinti olwokuba bibamwekerezia. Ekisazaamu amasaza oli asumba ekitundu ekimu. Muntu wabantu. Sinaba kubiwulira. Wali byesibye ku mawulire ennaku zino. Olwaleero oba misimyo oba munaka ni mumonita. Niye njye ino kubyekanya musajja kusimala googera. Tugenda kudda.